yamsiza ko bonyo kwa ngamusa tugoberera mwebere kubera yo omukuru sagire nya Muhammad obujulizi obumutwala mu koti bongedde okubanga buvayo abamuwala banyiza mu koti omukuru Muhammad Amina omukuru Sulaiman Kidandala ononga munange byo kubisinga ko unyisa abaganda mwine enkweza buli kika omuntu ayiribya sagire nya Muhammad kisoka musilamu munne ekyo kimu omuntu ayiribya sagire nya Muganda omuntu ayiribya sagire nya babadde mu kibiina kye kimu singa abadde wa NRM nga yavudde n'agamba nti sagire nya teyasoma that is understandable naye munanuupu munne ye yavuddeyo kalanda mulembe ngaakola speech zaabo mu mawulire mbwe ataate nze sibirimu waliwo simanyanga biki men there is a problem ndoza kyagulanyi yabagamba muli balabira ku bikolwa byabwe ono bwe bavuganya agasajja ne kamumegeko kadde kati mutwalako okitegeera kati agenze mu kooti kati bwewulira nti bwewulira ebigambo ng'ebyo deep block na biki olandika okweraliikiramu wa nupu gyegenda baganda n'abaganda bakosiba okwerwanyisa kati ekisinza okuluma abantu mu byonna kiri kimu kidandala owa nupu lwaki yandikidde ku makya n'aloopa sseggirinya owa nupu munne mu kkooti mu butewasoma bino mbadde mbimanyi muba wakayiba noba NRM bwe bali batoba naye owa nupu munnaho guba atya muki kwegamba n'osoberwa nebikwewunyisa ebintu munnange Sulaiman Kidandala owa nupu yali mu kugobaganya sseggirinya Muhammad owa nupu bwe bavuganya ku kadi nti teyasoma kiba kiraga nti bantu ne mu kibiina baliyo kukola byabwe ono okulaba mu kibiina kya nupu baliyo mali ekifo kinene nnyo kirambirira ngayomu kwa abaddukanya nupu bali mu administrative positions naye ssebo okusinga ku bujuzi obwavuddeyo bwe bagezaa okubanga mulumiriza bagamba mbu teyasoma mbwe yata alina siniafu na siniya 6 emukkiriza kukola ki kwesimbawo era baalaze nti ebipapula byalina mbu kuliko ekyasala nampiima ne Maureen Nabadda aba Mengo Secondary School aba Mengo SS ye ebibye ku yasomera biraga nti yasomera ku Pimbazi SS ate nga amanya ga matuufu yali Richard Sseggirinya kituufu Sseggirinya yali Richard Gegara amanya ga matuufu n'asirambuka n'amuvinga on n'adda n'obulamu yasalawo n'afuuka Muhammad bamutadde mu kkooti ne balaga nti yasoma naye nga Kidandala yamukola ki yamuwa bide wano ku munne obwo kitegeera niŋŋamba lwaki kiri bwe kiti obwo kitegeera era mbu teyasoma era balaze nti ebintu biri ebipapula bya presentinga ku electoral commission nga biraga nti yasomera ku Pimbazi naye codes eziriko index numbers n'ebirala mbu byandibadde by'abantu banna badda Maureen ne munne Sarah Nampiima aba Mengo SS awo nno kati bwe tuli so ensonga ezo aziri mu kkooti abantu bangi bavuddeyo okuzivumirira abantu kizo baluma si kubeera nti Sseggirinya atwaliddwa mu kkooti wabula ani eyambudde mu kkooti abantu kibalumye singa abadde wa NRM nga yaloope Sseggirinya tewanditidde twandigumye naye owa nupu munne bwe bali mu kibiina bwe bagezaa okubanga balwanyisa gavumenti ono ye musajja y'omu nabagamba nti era yali mu DP n'alwanyisa munne Erias Lukwago n'akulembera n'olukwe olwatuuka n'okuba nga bamugisaako ki bamugyamu obuyinza mujjukira ebyalo balandisibwanyala balabukire ku mmeeza ebiseera ebyo naaba nga omukulu takyafuna musala na biki Kidandala ono yatunuulirwa nnyo n'eriisa ejjoki kale ne kuguna omulundi bwe bamumeza akalulu yali agala nnyajje ku MP era yalwanira nnyo fulaga ne Sseggirinya ne bamugamba mune tolina maanyi Sseggirinya agenda kukuba akalulu ne basooka bamuwangulira mu kamyufu kaabwe ke bali bategese nga kugula ntaliiko Kidandala n'asiba lulo n'agamba agenda kufuunya nga independent bwe yajja nga independent ne bamuwangula nda stiiru ekimu ku byalaga nti kasaba mu makaadi ekibiina nakijjako engalo era interest zalina ng'omuntu si za kibiina interest ze zize ziri personal kubanga bwemanga benda muli kibiina kyekimu ng'okkiriza mu bintu bya nupu okkiriza mu nkola yaabwe ey'emirimu ndi okkiriza emisoo okujja wa gavumenti nga era kyagulanye principle lwaki wandikedde ku makya ali no lwaga okulwanyisa MP muyina batono mu paalamenti ali lwagala okulonda ku DPM owo kitegedde kati singa okulonda wakale singa Sseggirinya bamusazaamu ne bagala tugenda kuddamu tulonde omubaka omulala nupu neeta omuntu omulala n'avuganya olwa Kidandala osobola okuwangula akalulu ako
Kwega but there are some things we do. Mpozi woyagala koti. Eji okuja segiri nyirangirire kwe. Eroro oza singa. Segiri nyajiba mparlamenti. Nupo inzo kuwa kadi. Obo yongena kusiga mchayi kukuraun. Kwega mba. Oruli ya wadachipa na chumalanga. Nuchitegira sometimes. Singoku okale. Koti eruli ingane gama segiri nyafurume. Na hitu wakala kuruna kudem. By election. Nupo ni gama gudi kwa tuwanzeke dusu. Chidanalizo kuwangulu msajwa nupu kuguraundi. Techisobuka. Mwabuchi tegira. Kali nochecho. Nze wa sumano. Mwabuchi tegira.